mwena yesebo abali ku TikTok okuno yesebo ani yajana abantu be mazima kibadiremu ku mwena nga wakera kumacha nogula wa account iyo ngo ineki simu kyo tekino oba iPhone oba chi gwe nogula wa account wajana abantu ababo oina na abantu be watandika nabo nga unagama nti nzize na abantu bange chikumi era wabajjawa nandi wa Phoebe budaka nze we nali mve budaka simanye budadili supose no mwana muchi Phoebe oli muchi we nazigo nazigo babera yo bachi je bazimba icho chileke che okay Phoebe mwazimba nazigo Banyala. It is muri bagami omuri banyala bajatu correcting Phoebe Phoebe na tribe yo yonna tetujina akobuzimu and we are not promoting tribalism Mazima. But chembuza bo wali oja ku TikTok wajako ne following you abantu ababo Mazima. Ensonga enjogeze ekyo no sinene abantu abano bayina nnyo olukwate embwa mmanyo ate saagala kuddamu dulaba Mazima. Mpulira nnyo obusungu ng'omuntu omunaku omwavu omukutufu omusiwufu anereegamu ekyo ekintu kinnuma if someone like Mina the Queen ontegede sister wa firago je omwana ngoyo wajana kumanyira osirika Mazima. Kubala bikikako erawe mwetu nulira ogendwa banga chamanyi Mazima. Eranga weruba lukoba chireze muko na yo tunulira omuntu esebo sinti aina sente esebo alabika bubi mukutufu esebo abuza mwana mutuma yali nga muntu mukuru obembera eba ya mukutula era eja dono ojibanyi ebi kitufu embera ya bakutula ne biyumba bikutula yeah. Bikutu chumba ne but okola mu chiyumba sibwe musango yes, but akamanyiro yamanyida ati atutangaze omuntu aperi na gamba oli biki tikitoka oboli nafunye no mugamba mwana gwe hopeless and it your mother's something itotumanyira what is your account bwetukwata account yo joina ne follow smart following follower yo is it reflecting to your back account oyine mitwala emeka tugamento oyine mitwala atano buli mutwala goina ogukugoberera it is equivalent to akakadde kensimbi oweza million atano gwe eza cash omuzungu chaita liquid money Mazima. Bobato zirina. Eseo. La ilo la ikane vilo. Tonda muku wasa mira mtu. Leka tunyumirwe. Kumanga ataba antubaza la wa. Aba antubaza la wa. Beba sponsor. Mazima. Kumanga katifolaba. Eseo. Tetulina abantu kwa akaunti. Mazima. Nga uwezo chitwala. Na yada tuina senti. Ina senti. Jafe tugendo kuwa. Obo tegede. Endorsements. Tugenda kuwa endorsement. Otukole lobulango bo kolo obutua. Kubanga sibu facing nti yekule bigambo bya fashion waliwo facing inakula kalango kabutwa akate message ebikuu ebiye bwavanga yo omuntu yenna nagamba nti ye taina bizibu manya nti aine ekikyamu ku nsibu lyo maine ebizibu nange mbirina nawe obirina naye just enjawulo eriwo nti tebyenkana ngakudiremu buli muntu aina ebizibu ku nsi buli muntu aina behind the scene ey'obulamu bwe ng'ovudde ku bino ebya kamera naye just ebizibu tebikola ki tebyenkana naye ebizibu nga bwe bitenkana nalirowoozezza nti tugezeeko okubeera hambo buli omu akola effujjo according to embeera ye kanono kagenda bakaluubiriza naye kakulu kola effujjo according to kyewaleka ewaka kole fujo according to your back account kole fujo according to your looks ebintu bisatu bitegedde kole fujo engeri okusinzira ijofanana ku back account yo neche waleke waka buli omuchi yaleke waka chimanyi nze chinaleke wa french manyi era siralikirira kuddayo mutegedde na ye abantu bali kuno nga banaku banku seri beba semba yo baina obuyumba buyiwa side etya emu na yenga bwajja wano okuvuma wenzo gamba bannangi tugendeke ebugolobye wabwe tulabe sigena bari sayo mchalo oyo mukuluko nalina bagambe tuwe myaka eje ekitiibwa kuba myaka mikulu omchalo oyo yingi defure yo kutano ekitiibwa chemuwa kya mama alima na makula joanita kawalia chance na lubega obanso bulumu ekitiibwa kya Moses Matovu Afirigo Band na yate zikitugana kuogera ku kibi Safiina
Echechintu choyamba de kumutwe bachiita batya. There are two options. It is either ezo ebintu ebambale ebyabakazi babiyita batya. Head cap, head rope, sibimanyi. Naye nze byentera okulaba eno. Siri ya kotoni bwe bityo. Kyakubiri eyo eploni. Webaka nayo mbuliri oba. Ense eno esobola okukola evolinga. Bobo okola efujjo. Safiina efujjo lyonna liwakola. N'ovuma buli muntu. N'owa buli magezi enkomerero yo oze mu kufumba mmere. Woteri. Ye destination yo. Bera mukakamu ng'oli ku kyeyo. Kubobo okisubira y'ekinaana ekyenda akakadde. Kati ogenda tandika okufuna ku 12 bagirye nga tebakusasula owenyoole n'omusajja lwa nusu ebi 5. Otulaze entebe zirina obutimba olinga ali kitufu oli mukyalo ennyumba otyoggiraga erisikuziti agayenje gasala sikitegeera Safiina.